اللهم رزقك فتك كيكولا كيمكسد الله سبحانه وتعالى الوقت كتير مرة يكتب الله بتعزيز خالقه أنا بلاني سيدي naye oyo nze nina ekifaananyi kyeyanyambaza nina ekifaananyi kyemulabiramu kiki kirala biidhinillahi taala era nsaba buli omu amusabire kuwa yamale ebyetaago bya buli kitonde kyonna abantu n'amajini n'ebirala naye nsaba allah mali ebyetaago byo agikule badde nkusaba okkirize ojja otuwa okusalamu inshaallah. Tubadde tulina okuba ne yinginiya naye ndowooza bwe twamukwasaganyiza yatugambye essaawa 8 okubanga ali wano kuki ku ground era atuwa ekiddatumala okujjawo ekibaati kyaffe ejjuma eddako tugenda gisaalirawa ejjuma eddako allah bweba ye yakutonda kikkakatako okubeera ng'osinza yakutonda yagamba odoli saatonda majinni n'abantu okujjako ensonga y'abantu nza bakitoleka bikolwa allah bye yagaana kubanga yakutonda allah talina nsonga lwaki yakutonda. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر obulamu okuva mu budde bwake yabajjulugidda oba yabatuusizza dda nga bwe bakeesezza gamwana nakusuubira mpeera kuva wa allah subhanahu wa taala. allah yagamba mu quran waqul imalu fasayara allahu amalakum abange mukole eyabatonda alaba byemukola mukole eyabatonda alaba byemukola abali wano muzikiti guno masjid madina mukole buli omu kyokola fasayara allahu amalakum eyabatonda allah biraba ate allah simulyazamanya tagenda kutulyazamanya buli omu kyokola allah agenda kikusasulamu empeera yagali thumma yujzahu jazaan awfa bwemunaamaliriza nga mumaze obipakasa nga mumaze obikola nga mumaze obisiba wakitiibwa allah agenda kubasasulamu empeera enywevu empeera ejjudde empeera bagwanidde buno gimu ku mizikiti egiri mu mbeera enzibu nti mwagala kuzimba mwagala kuva we muli naye fabiha wa ni'ima bwemunaaba mulina nniya ennungi fakul imalu mukole allah alaba byemukola wakitiibwa allah ajja biyingiramu era ajja bituukiriza saba wakitiibwa allah subhanahu wa taala atugase n'ebigambo ebyo lwaki twandibadde tusinza allah alrijau thawabu inda allah ensonga endala lwaki twandibadde tusinza allah kwe kubeera nga tusuubira okusasulwa empeera wa allah tobako kali mukokola n'okaleka mu bbanga awo buli kyokola leo ng'osanniya osobola okutuuka ewa allah nga muli empeera leo munakola obukozi kiyinza otusala buli omukola nga kyokola okigenderwamu kufunamu mpeera tujja zifuna empeera z'owekitiibwa allah subhanahu wa taala wakitiibwa allah ajja tusasula ajru allah akuwa empeera ng'omuntu awaddeyo ne waman hamma bihasanatin omuntu bwalulunkana okukola omulimu ogulungi omulungi allah n'agumuteebesa n'akwata emiliyoni n'agiwaayo n'akwata obukadde 10 n'abuwaayo n'akwata emitwalo 5 n'agawaayo lillahi subhanahu wa taala allah subhanahu wa taala baka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatusuubiza nagati falahu 10 allah agenda kikubisamu emirundi 10 akakadde kamu kabalwamu emiliyoni 10 obukadde 10 bubalwamu emiliyoni 10 obukadde 10 bubalwamu emiliyoni biliyoni nambo eza nokuba togikwatangako allah bwatyo bwagenda kubisaamu ekyansanyusa ennyo nga ani atayingira ejjana lwakuwaayo
omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba thumma 700 Allah asobola okusiima olwandiyayo ennungi nagati omuntu ono akutta obukadde bwe buna n'ekigendeerwa ky'abaddu bava mu kibaati bagende mu muzimbo nga bwe gulabika thumma 700 asobola okusiima nagati obukadde obuna okubisirizaamu emirundi 7 Allah aba akuwadde miliyoni 4 ndowooza bwekitolo kiri ate Allah asobola okusiima nako omusajja ono wajja wazibu bw'aba alina obukadde 4 akwatako atya 10 neyeewaayo asigaza 3 naga thumma adhaafan kathira Allah asobola okusiima nakubisizaamu katabalika nakuwa bungi kuba huwa al-ghani mugagga Allah mugagga waliwo ebitonde Allah byeyawa ssente nga birina kati Allah mugagga asobola okukubisizaamu olukubisa bw'otuuka ebuwarabu eyo n'olaba abasajja engeri gye basaddaaka bategeera emigaso egiri mu kusaddaaka tebakola nnyo bakola Nebwe bankumbi reja brena okunkumbi wana orude no jipenze ndandisi mazokuba sababa enjato sande nambozi kituufu nga tebalina kyebakola okujjako bawate bamaze kwebuuza oyo eyatooga owekitiibwa Allah kikyandagaza mu kino Yazi Burhani chairman w'akakiiko akazimba Masjid Madina Kirangira Mukono. Tutandika leero tugenda kumenya tutandika okuzimba Masjid Madina Kirangira Mukono. Nkowoola buli muntu yenna ayina kyayina kyonna akireete ku Masjid Madina Kirangira Mukono. Tukyali beetaavu kuba tukyalinawo amayinja n'omusenyu naye yenna ayina amayinja omusenyu broka cement emitayimbwa kuba omuzikiti gwa kalina. Omuzikiti guno si gwe munene nnyo ti muzikiti munene
muzikiti mutono si munene nnyo naye tusaba Allah atwanguyize tusobole okukola ki okuzimba masigidi eno egwe mwaka gumu nsuubira tunaaba tumaze okukola ki okuzimba masigidi eno insha Allahu taala kowoola buli musiraamu yenna mu Uganda yonna kyoyina kyonna ffe ba 10 ffe tuzimba masigidi insha Allahu taala sikwa kujjawo muzigiti wabula okumenya kujjawo ekiriwo tandika okukola kuba nti tukola foundation tugenda okutula omuzigiti omunene twetaaga amayinja twetaaga gano akube twetaaga bloka bricks ezo twetaaga seminti kyetuliwo tekitumala nga bwe munaawulira mu maaso eyo twetaaga emiliyoni 15,000 biidhinillahi tabaraka wataala miliyoni senero ndi imaamu w'omuzigiti guno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baganda baffe abatulaba n'abatuwuliriza omulimu gwegwo tutandise okutandikako guno gwe muzimbo gwe tulimu olwaleero ekibaati ekyo naye nga insha Allah olwaleero lwennyini oba tulina emitwalo 2 oba 3 oba 5 tugenda kutandika omuzimbo gwe tulinamu essuubi ogwakalina insha Allah gwe tujja obayitirako mu maaso omwaka ogujja okuduggulawo biidhinillah. Obwetaavu bwaffe olwaleero bweba okubeera nti buli omu waali asitukiramu ajje tulabe ng'ennyumba ya Allah eno tugizimba biidhinillahi taala. Tetusobola kwemalirira nga ffe naye tukakasa nti bwe tunaaba tukwatidde wamu buli omu n'aleeta kyalina tujja kusobola okumalamu ebitongole ebizimbi ebisobola okuyambako mukadde waffe Haji Najibu omulango ogwo ngukubira mukadde waffe Haji Kaliisa omulango ogwo ngubakubira n'abalala abawalimu abagagga b'omu kibuga n'ebibuga ebyenjawulo buli omu biidhinillah oba osobola kutunda bumwanyi bwondebe otuweeyoko kasete insha Allah omuzimbo guno tubeere ng'ennyumba ya Allah tefaanana bwetyo nga ddala nnyumba esobola okubeera ng'erabikako mu kitundu nga yeesinga. Tusuubira nti wetunaamalira omuzikiti guno kyekizimbe ekigenda okuba nga kyekisinga ebbeeyi mu kibuga kino kirangira insha Allahu taala. Tujja kusanyuka nnyo nga obubaka bwaffe butuuse ate nga mubwanukudde naye okusinga kwa byonna tusaba Allah abasanyukire era abasiime. Buli anaakwata ssente ye tusaba Allah amusanyukire era amusiime era amulage kuwaayo kwe nga tannava ku nsi so ate ne ku nkomera amutegekera empeera ze ezigulu.